Abamu mwabadde ate mugenze okubanga mujaguza ennaku enkulu oba ssekukulu giyite Christmas. Eno twafunye amawulire amabi okubeera nga ate Captain Ricky oba erinnya ly'ettuufu actually ye Bison Katantazi omwami ono yafudde. Go amawulire tegabadde malungi naye nga kyoba omanya ensonga entuufu yabadde tennaba kufunika eyamuviiriddeko okufa naye nga ate waliwo abagamba nti yagenze n'akubibwa amasasi agamujje mu bulamu bw'ensi eno ng'ali e Hoima. Omwami ono abadde azanyira mu gurupu y'abannakatemba abakyasinze obunene oba okumanyikibwa mu Uganda wano gye bayita the Ebonies era nga mwabadde ng'azannya n'abantu abamu nga Ketra, Dr. Bosa era nga abadde azannya bulungi nnyo ddala. Wabula nga ate ekibi nnyo nti atugenzeeko olunaku olukeeseza ekiro kya leero ate mu kiseera eky'ennaku enkulu omu ku baabadde azannya nabo Princess Becky Juko yagenze n'apostinga era nga basinga wano amawulire we bagafunidde. Yagambye nti it breaks my heart to announce the death of our brother and friend Bison Katantazi. Erinnya eryo lyettuufu erya Captain Ricky wadde nga basinga mubadde mumanyi nti Captain Ricky agambye it breaks my heart to announce the death of our brother, friend, Bison Katantazi, aka Captain Ricky Ebonies. May the Almighty Allah see you through. Rest in peace, brother. Oh, Bambi. Bwatyo ate ye Captain Ricky yagenze naye nga tetugenda manya wekibanga ddala kituufu nti yakubiddwa masasi nja kuba ate bakonfamingira tubeere nga ate tugenda tumanya ddala kituufu kye kyamugjewo oba waliwo ensonga endala ate ezamugje mu bulamu bw'ensi eno. Kale ate kankweyo ku moments ezimu eza Captain Ricky ezibaddewo before nga ate tannaba kuva mu nsi eno naye nga amawulire gano nze ndaba nga kikyali kyekangu ddala omuntu abaddewo ate ng'omulamu n'abeera nga ate okeera ku makya nti yagenze. Kyova olaba ensi eno si nnyangu, ensi eno nzibumuko. Captain Ricky naye bwatyo ate bwatugenzeeko. Nenga mukwano, this is Patricia's latest ate kansuubire nti you don't forget to subscribe, like and share. Tap the notification bell so that you can be notified whenever I upload new videos on my channel. Abaka joininga temwerabira kubanga musubscribinga lwansonga mbeera ate mbawa updates ku bintu ebimu oba ebirala.